يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة Okusala juma ku Masjid Jami ye Nyanama olwalero kukulembeddwa mu Sheikh Muhammad Katende eranga akutambulizza ku mulamu ogugamba nti twebulirire ku nsomesa n'enkola y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam hotuba ya fe egenda kutambula ku kigambo ekigamba annashu okwebuliragana okubuliragana biiznihi tabaraka wa ta'ala okwebulira abantu banji mufe bwe bafuna sente bwe bafuna obuwangazi obuwanvu bwe bafuna ebitiibwa banji balaba Sheikh agamba nti abakulembeze b'Obuyisiraamu basaanye okubeera abasale mu kulungamya abasiraamu bulijjo. Batubuulirira abakulembeze b'Obuyisiraamu tandikira eri waggulu ku ntikko, kirira wansi ku bawalimu, kirira wansi ku bayimaamu, kirira wansi abakulembeze buli omu obukulembeze b'Obuyisiraamu waali alina okubuulirira abasiraamu ku mbeera zaabwe za bulijjo. Kumbera zaabwe zigenda okubayamba okusinkana Allah tabaraka wa ta'ala ngabasimye. Sheikh Katende akubiriza abasiraamu okukozesa ebigambo n'ensomesa y'omubaka Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okusobola okutereeza n'okukola obulungi eri eddiini yaabwe. Basiraamu ebigambo ebyo ebifaanagana bwe bityo Nabbi nga atuyigiriza okweneneza Allah tabaraka wa ta'ala n'okumusaba tubikozese nnyo bwe byava ku Nabbi. Okusinga ebyo ebireeteddwawo ebiri mu simanyi kino nnyukuteemu bisembyayo biringa kuyimba. Ebigambo byana biwawe ebintu bikozese kubanga byebisinga. Byebisinga baganda banga bebitiibwa era tubeerenga tubikozesa biidhinihi tabaraka wa ta'ala. Bw'abadde amaliriza ono abalaze ebimu ku birungi ebiri mu kugoberera enkola n'ensomesa y'omubaka Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omuntu agoberera Nabbi afuna empeera za mirundi ng'esatu. Omuntu akoze sunna ofuna empeera y'okukola sunna eyo. N'ofuna empeera y'okugoberera Nabbi. N'ofuna empeera y'okuba omugonve eri Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Ate n'ofuna empeera y'okuba omugonve eri Allah tabaraka wa ta'ala. Sadat Lubega yabaddeyo ku Delta TV amasukkulum. Fa'idha qudiyatis salatu fa'mudashu.